Okay, tuchagenda maso n'okubanga tuwuliziganya agange nze wa Somali. Wakyaliwo olutalo n'omuliro oguli mu kunyoka wakati wa team ya Spice Diana ne team ya Shiba Karungi ne team ya Jasmine ebintu naye bagambako there is a war. Waliwo omuliro ogusituka ensonga weziri zijja. Omukulu manyinda ya Roger ono nga yaduumira team ya Spice Diana ayavuddeyo over the weekend nabagaba naffe bye mtu wogerako nti twatomera nti twa olembo zibale zayitinganako nti bakyankalanya abatambuze kukuba mitono byakabalagala nti ba bodyguard empisa mbi bikibiki basumbuwa omukyala yalina omwana mmotoka kate bamuyiseemu empi. Roger avuddeyo n'abagamba nti bannaffe balimba tetukikolangako baagala kutta burandi yaffe. Bwato basobola okuvaawo na protecting omuyimbi we. Olutalo lwa ttiimu zino lusituse nno nga bw'okiwulira. Olw'amaanyi nno nga bw'okiwulira. Spice Diana ne Shiba. Of course, tosobola kubateeka ku minzaani emu so far. Kubanga ekisooka omu mukulu ono muto. Shiba mukulu mu myaka experience buli kimu. Spice is just coming. Atuuse tukkiririza mu nsi eno wala bye tukkiririzaamu. Shiba arulinze game eno ya music for the last 6 years okuva lwe yegatta ku Jeff Kiwa 2013 wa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 w
Shiba na kuwata yu. Tiyadda mavega. Abaya kakupe miaka nge bili. Spice na jia. Bili kumineta anao. Ushitegela. Natufuki le tabu. Nakuba. Nakam. Aona nga Shiba leading a game. Mwa kam. Nadam second part. Of course. Ebe na wea bikorida. Ono wageno kujia kumulido. Okufuko wakabi nga she's just 19. Nga chia asoma. Mwabala by 2015, mwabanga ni miaka kumina mwenda. By 2021, echinene nyaba ni miaka vili mweji. Alimu kupisa na no mchala, abadde mge mweno, okuva nkumi mbili. Ngawali, abawanyo obsession, nishiba mamu mwanyi. Up to now. Ni wangu wa datu, kama ini miaka satu mwe vili. Nika disimanyi, mnonye ku video za Shiba, ngachali mu obsession, zia featuring mu. Like 13 years back or comparing no wakati abane miaka darasa tumwe bidi ne that is your business to begin na munyo actually wo tukiriza Shiba has done it and achikubye but omganda agamanti ekita va kusengejero bakifuka biki walo otukano kiriza nti obadde ku top of the game. That you have to quit. You have to normalize. Mwabasoma kwa economics, waluwa uwori nya. Notuka kuchabaita bliss point. Wabeda ku bliss point, obato chanacho tuongeda. Okujako okutani kukuka. Zamina diminishing returns. Uwori nya notuka ku point, kutop. Nga gwen na mebinuwa ngaro chanacho tugamba. Nga eide na kwe kumidao, oboke. Yembera Shibaka runji jarimu. Teche mungi ya konti achikubi. Buli season yibako ni period yayo. Roger alese Spice kuva bili kumi na munana ngagu wako. Na mfulo wakata wii, mbili kumi na muenda. Ogo nagono umuaka nga wamutawana nyo. Na kubakaji mungi ukirenda lezari yao. Yafuna mnobuzi. Kasaya gama tihalanga Freedom City. No one could believe nti omwalo ya solo kuwa Freedom City. Nibachikola, nibachikuwa. Kasi ya kuwa Freedom City na ajigala. Nimbozi nechuka. Na banga Spice Day na angeze kulevo. Nala. How together. Bili abili. Mkubade mwaka gue. COVID ya jida. Na shininga. Music na achusa nechi. Ni timing. Ebitu mingi omwalo we Spice byafunde mu kaseera ako. Na bifuna sente bayina ezaddala.
Sheba nga naye wali. We have to accept nti alwa kasera bekatuka nga sika ku. Kana kasera ko yo muwala Spice Diana. And they have worked for it. So we have to accept nti there is a season nga gwaliko. Otuka mu buli kimunga gwaliko Spice buli chakwata ko kitambula because it's her season and her period. Kati timu endalo lwokuba omuyimbi wayo Sheba yabaddeko. Of course, teri muntu abeera agala kubeera ku top of the game. N'alaba ng'omusiimulawo n'abeera musanyufu. Balina okutandika okulwana kubanga buli omu abeera agala abakulembera. Sheba emyaka 6 ku 7 gyakubidde ekintu kino. Bwe kiba ng'alaba crown ye nga bagitwala engule. Of course, balina okuteekawo fight okusobola okuba nga beetaasa. Balabike nti beetereeza. Ky'ova olaba buli omu apika ekintu kye. Echo kufuna endorsement sinezi deal. Re, chaatusa ni kupu. Oro, entale zidi yao. Zaatusa ni temi ya Sheba kukirizo kusigning endorsement ya mataga jesa. Nibaga njia kurema. Ngatiba tegi na tegi na wagi na kusigninga chinachi. Badiba kusigninga mata. Spice na signinga galato milk. Diru bajiba wade Paul Diaries. Nibaba walato milk. Nibaji tuwala. Ononato ngoza company teke vivulu. Red events. Luachi. Buli mageza okulaga tizendi on top of the game. Ochitegera. Sheba byonna abikoze. Musically Sheba abikoze. Enyimba zaalina ne hit. Space tanaziweza. Achajja buzi. Naye ku sente buli mayimiridde. Enyumba buli mwazimbye. Emu tenagwa emu yagwa. Eya Sheba yagwa. Eyono ajireta. Newe negwile jakuba checho. Emotoka, Sheba ya vuga Range Rover. Spice hajirese. Muzigo. Open roof. Obo mfuna. Kati, ebintu Spice biya akola, Sheba ya vikola. Ebi singa abikoze. Sibi pia nyo. Na ye, why would one camp start sitting down ni mwagalo kubo mjiji omto? Ngaguno. I think it's better ni more space. Omanyi omzungu enacha agamba chabaita time. Tells. Tuli mu music industry eno tujira ba ngeri ya njawulo abawagizi endongo bajira ba bulala kufa bajiberamu banamaulire fe banamaulire tulaba bingi music sente biki because ne wofuna erinya eriyenkana ba oyina okukyusa erinya lifuke sente fe tubirabe mu aspect yeyo abawagizi bagala ekigambo kimu disco endongo eriwa. Ochitegede, musical last year, Sheba yakube nyimba nyingi, yakola EP, nyimba 14 ya fuluma. Iwe nyogela ku EP mategeza album. 14 songs, ngadezina video. Zodane bazi tuyira yu mwazida. Ogeze nyimba, ogo mwaka, olimba lwa Spice, olasi mkukulu wa amanyi, kukonya, luya imba ne harmonize. Elani lwa tambula, mwaka mlamba. Elani lumutweka yu. Nengole ni nyimba 14, onu yakubarumu. Na yeo beda kone feva ngezenga ya kasera ku. Buri choku watako chiba chitambula. Buri. Sheba asinga Spice brand. Sheba brand neneko. Neither is a season inga buri chintu chigenda wani. Wa muntu. Abajuki dabu nyo harmonize inga vamu Wasafi. Ewa Diamond. People waited to see what harmonize will be in future. Era harmonize ya trending anyunga ya kavamu Wasafi. Ni government ya Tanzania, ni emu kuataku, na Afrika ni brand ambassador ya Tanzania. Na ye, kana kasada kwa omu lidonga kawe, dewe tuli wanu, omu lidogocha, Sheba akasuka, ye gatidua kwa Jasmine, baka sukirani, Spice. Ne Spice azo omu lido. Kana kasada kawe la katono tonu, zoche nizo bagamba, team zombie. Nti, buliomage na kwe la kublis point ye, unakasuke endorsement azifune nona akolechi. Aba wagizi biba nyumida. Ida babi agara. O muimbi wafale se Range Rover. Wafale agude ore events. Wafale funye dato miliki. Wafale se jesa. Wafale koze chino. Wafale koze chino. Holy kisiye kasuka. Die hard seba Spice neone kasuka. At the end of the day. Tuagala andongo. Period. Mwaka bidi abidi mungumu.
spice ekigenda okukumira ku top of your game kuba ekintu kuba endongo vamu kusaga endongo yokka yegenda okulamula bira bira tugenda byogerako emmotoka bijibijibi tugenda imala tubiteeka wali ku bbali n'empala naza mizigenda beerawo era hype mujja kugifuna naye ttiimu ewe soka ekkirize ttiimu ya shibe ekkirize nti ebintu ebikoze ne bagwa tebagala ava ku topu temusiiga nnyo kasa omwana muleke akole ebintu byakola kabe kaseera ke mudde mu studio enonga evuge covid agenda kugwa gye tugenda mu maaso ekijja okulamula ttiimu zombi ejja kuba ndongo ate bonna bamaneja b'amaanyi jefu the most experienced manager Roger chakoze mu kirabye n'amaanyi galina mu industry he can tell a story n'olwekyo abawagizi kuba nange ndi mwagizi wa music at the end of the day tujja kudda ku YouTube ndange kusaachinga shiba yakubye kaliwa spice yakubye kaliwa eyo kyokka kyokka kye kigenda okulamula beef eno muziki tewali kirala mukitegeera soka tibye bye biriwo naye nga tuleme kwesiga magi mavundu ne bankubadde bonna amawulire gabatambulirako era gajja kuba gwe bakosa ekyo tuli sure then n'ekirala ttiimu gye mulwanyisa ttiimu spice ttiimu gye mulonagana naye yashiba ttiimu ngumu yefu musajja n'ekitundu entalo zayise muziwulidde nene Roja naye si musajja mwangu naye omusajja ono Jeff Kiwa musajja n'ekitundu ye ngemwe nagibaddemu okumala ekiseera agitegedde bulungi nnyo buuza ku palaso ayinza okunyonnyola good life ayinza okubuulira ebyaddiriraawo nga baawukanye but we wish you the best ttiimu zombi buli mapika ekintu kye eggulire linyooke industry etambule showbiz zibeewo then buli omu akole the right decisions ku move ze okitegedde ye fena tubeena abayimbi nga b'amaanyi lwaki naye gye tutuulako neeba nga ye tuwadde semi yeyina alede yeyina tiwa savage yeyina rema n'owulira nga africa bagibuutikidde fe tuli wano twekubira ku local ground okitegedde hey tuyina bayimbi tetulina muyimbi mukyala ali awo yasoolobyemu kusembere batiwa tiwa ali wala kale basimi akayima kasimi kama katudde kampala yonna ono omwana ne yakajja mu wasafi zuchu yatukubye tuni wano suka sukali netufukire enzibu obwekitegeda the end of the day entalo za fashion biz zigenda kukoma ano zimale zigwe myezi ebiri mube nga temukyabiwulira naye twagala muziki ngwe gujja kugalawo fayiro era gwe gujja bawula nze wasemanuela.